Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagala tulabe eddagala eryo. Eddagala eryo liyitibwa buziddume. Buziddume bw'atyo bw'afaanana. Eddagala likuumibwa waka, gyojjo ddisanga mu maka g'abantu. Eddagala eryo kambabulire ku bulwadde. Eddagala eryo ddungi nnyo naddala ku ggwe omukyala gwe alumbiddwa ekirwadde kye tuyita eggalanga. Eggalanga singa liba likumazeeko emirembe, eddagala eryo liba lijja kukuyamba bulungi nnyo. Ddungi nnyo, beera ng'olyetegereza. Mulimu abantu abakola emmumbwa, ng'emmumbwa ezo era zigenda kuyamba ku bakyala abo ab'embuto. Kati eryo eddagala lye bayita buziddume ddungi nnyo, osobola oddigatta mu mmumbwa gy'obeera okoze. Omukyala oyo aba atawanyizibwa kye tuyita eggalanga oba kale ekigalanga, aba asobola okuyengako ku mmumbwa eyo gy'otaddemu eddagala eryo n'abeera ng'aginywako, ajja kuba atereera bulungi nnyo. Oba osobola okukafuna nga bw'okalaba n'okayengera mu mazzi, ofuna obukola nga bubiri n'obuyengera mu mazzi n'obeera ng'onywako kitonotono, obeera ojja kutereera bulungi nnyo. Ndowooza muntegedde bulungi nnyo. Naye ng'eddagala eryo okusingira ddala njagadde embeere nga ndibalaga, mulirabe nga bwe lifaanana, mulyetegereze. Liyitibwa buziddume. Kyekyo, kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.